kutwa nguru kola batu wamma oli na mulalu mpa panado panado mpa panado ompene edex exagan mpa panado ne edex kati yangu otunde dagala pempe kwa wali agenda kulinda Uganda bwecho Uganda bwecho lete dagala nyako munganda osangalu mwa wamma Uganda bwecho lete dagala mtogo yolo kuto rumuruma agala edex kulinda kwa munganda chingo na yaga makerenda otunda na makerenda oli omuta gumuruma yaga olbuto rumuruma yaga na panado ne edex ni panado ninamune flagile oyina naitse de kukinzo tunde dagala kwa Ata baba ali tunza chimugana chimama achimuja coach muba fele wama babu license joli ne gamba gatondo ane banani ense ku wadda mu butembe ikati ense kuba ebe nyaba mutanse no bitembe yakati kali ebe nyaba mutanse no bitembe yo yera gabu njotu wa be abana nenga na kaza ni mbe kwa ruwa paka Wakali agambe. Yo mtu. Kwa kutoa kwa yempewe. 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 K
Okukebera omukyalo ono naye nga bamusaba ssente naye nga eddwaliro lya gavumenti wali kikolebwa nga kyaki
Ngachasente. Tokama. Neba. Tewali wacho tusoka tuwakono. Tusoka tuwabuze. Bina kukawago njaka tusoka tuwabuze ko fena. Chichi echivira ko abantu bano. Okuwa yenguzi. Emusala gwa beguru wayo. Ngamba abajiwa. Ebintu bino wamanga. Nnalongo. Ekisoka kya. Nnalongo. Aleta nawe. Kumajiko wana na tugenda sula wano tugenda kusika. Kumajiko wana tugenda maso. Bado gamo. Ekisoka kya byonna abantu abamu mwagala nnyo okubasosa nga te mutuseleti. Ekyo kibaawo mbula mbwe. Kati bwe mutu bwatuuka ku ddwaliro. N'osanga layini nga mpamvu. Owaayo akantu. Bw'obuuza. Nkoze ntya okutuuka ku musawo nga bukyali. Kati nga waliwo abantu ababeera mu nkuubaawo. Be muyitamu. Mwabaawo enguzi. Bwe muyitamu ne mwogera nabo nkoze ntya okulaba musawo nga bukyali. Nti olina mu. Abamata bane namba z'abasawo amukubira. Olinamu kitu kidogo nkuyiseewo. Okitegeera? Awo we muva nti nammwe abaawo enguzi. Mwetaaga ne mukwatibwa. Kati n'oyo mukyala eyagiwadde naye abadde. Ngamba. Abalinga. Abajiwa abalinga oyo mukyala. Nabo beetaaga kwa. Naawe ate kati omukka gwaki. Naye tuli mu kufumba. Mwemuna abawo nga mumpaayiriza. Wagaye twawula mika we jinyi. Yayera. Wagaye twawula mpunya. Yayera. Sera fumba. Obono wa saluni ya nyanya bi machine. Ebibamo moka. Mwa iza mya ya maji. Wa gaya. Mwana boga mombai. Ade ma. Ya maji. Bro wali omuntu no lalo. Obado kamboja. Wali maji no sawo moka. Abantu abawo enguzi. Nawo betaka bakwatibweko. Mu following a protocol. Watuka ku ddwaliro. Bosanze wo linda baba male. Nawe bakoleko. Lwacho gwe yakala bakuisewa mango linga gamba bano bosanze wo. Chembe baza chimu bannanga. Mwe bale kunsabira natande senango okuyimba. Azengo omuntu. Nevude mu. Nenda banga abayiri bakuli yako seke. Bone bosa pera. Otoka kolola. Ya futa kamili ya wazi mwiba kwa Mati sati samu wa kwa Ma Ukulati Ukambisa Bajabana Abati Baribe kute Kamala kapele Ne Elema wabwe nama zokola edobo zeyu Monster studio Nengena ku National Theater. National Theater. Kulaba ani? Olonda mukulembeze. Kingi Saha. Munyonyole ensonga zange tinino mulona kubanga ndi muyimbya eguni incoming. Upcoming. Meba natusa ku National Theater champangu de chimu ngokulona bakusazizza. Nenga matukana kubala mudodiri bodo munarote mulodo limunarote mulodo. Kulonda minister wechikula cha abantu yali yakusazama. Ngansoga. Minister muyimbi. Biziye singa. Biziye singa. Si muyembi. Naye mulemereddwa ng'abantu abakulu okwefuga. Ekisooka we balondera oba we bakuŋŋaanira mu kibuga. Bakola ebisasamaza ng'abayimbi. Bwe babaawo abo b'olaba. Soko tutwale wammanga. Nti okulonda kwasooka ne kubeerayo nga kwa kulondera online. Okulonda okwo. Tugenda okulanga akalo mugenda kakwatamu. Bawe ebintu ebiwera. Mukulu sigala muleeni yo. Sigala mukulu. Sigala muleeni yo. Ng'otandika okumpi. Bine muneni. Omanyonda ne bakapita wange. Omukulu omulaba atereza bantu be. Uganda kati akutete nkanya. Gwe mampembo. Okusooka waliwo okulonda nga kwa online. Yenyese. Abantu abaliigo baaluwa gulu biki. Obeera bubezi ku simu yo. N'olonda. Naye. Si buli muntu nti yali ateekeddwa okulonda. Okulonda okwo kwali kw'abayimbi. Abo bokka. Abaali balijestalingiddwa. Nga be bagenda okulonda ku online. Nga be balina okulonda ku online. Gena maaso. Kati wakati awo ku lunaku lw'okulonda. Network neyekyanga. Ebiyima bikali magezi. Nebiyimirira. Uganda bukimu kisoko. Okumala essaawa ngeza. Ente ezaali ente omuyana. N'ebyanja binayimirira. Ebyali byakalabwako. Nga biraga. Sindi. Ali waggulu ku ssaha. Wangi. Ng'ali waggulu. Bwe manga serabidde.
katugeza sindi yali mu bulungu si yabaddeko uliriza katika nkubuli ese soko uli nenda bwa mukale ese vansori ye bulungu gachi 10 mwabili nganya ngasa hali mu bululu nga 5 Uliriza system wefa system wefa na yimirira okumaka sawa nge ngasa tu egenda okudda yafudde egenda okudda ngasindi Okay, Angolia nawe. Taina mpisa, muntu mkulu yesa mwana. Ndinda ko. Ata funa manyo. Soko. Chitagata m. Biri zero. I'm going to go to the house. Nenga sisi afudde ali mu bulu bisatu mwebya. Nenga yakinga yakiride ndate. Kimi saha. Ndoga ngara ali nyeri nyemu. Ali mega. Nga 10. Ne? Nazi kuba mune zakat. Obole babusazamu, ne babusazamu. Sisi mwe afudde. Edde tyango onali waguru. Ako ne kayika. Gena ko kubiri, kulete nkuwa ko kusatuze. Kayika. Bateka odeti, tikatugenda kulonda. Ngeri tebe yakuyokwana. Gete ba yakwe kwalo kusinga no muntu bateka wina kuzomwezi bateka oluna bala mbiko oluna anti kama bala mbiko oluna okuluna akachika akebyo kulonda gena mama bala mbiko oluna ube bageno kulonda dako gena mama okulonda sikwa online kwane kwa baka boni si mugongo usima mugongo kutikinga Wakutikinga, bakuwa kaluno tikinga. Nema inenda, kuna bakuwa ninti vya mwantu, nema unavu. Na yo kete kwa tunaba, nile mulaini yake. Na yo kete. Elaza wange toita huku baba na majabiku na ngalo za. Kamalo za. Kaja kapanda akala expire date kaliwa. Mizane ni masu. Mpengozi ya ume nyumile na we. Akapanda akala expire date kaliwa. Na tebi guwa ko. Always on, never off. Tukene masu. Ina mkumi sange tano, wanonukumi. Katipwe wana mbiko oruna. Kwa mamba. Orokulo ndela. Kati abayimbi abali mwaliwa guru wa nabaga matacho jasoboka musoka mutuweleza transporter bakoleki tujje tulonde Uganda kati minister agenda okulaba minister chi minister wechukwa chaba waliwa wechukwa chaba tuna wechukwa cha ebisolo kaba bombanya sete meka muzabe yake I'm not going to be able to do it. Mukwano gwange nnyo abayimbi ayita wali ewafenga ya mukabwati bwauli nti abayimbi baganya okwefuga ngane be moto kazi bwauli nti abayimbi baganya okwefuga ngayingira mu nsonga zaabwe nga gamba kati okulonda nkuyimiriza awo kabakoyagedde oluzungu olw'ebitegeeyo ba gundi big eye amala kuyimiriza okulonda tyabawadde lunaku ki lwebaddamu kulonda kati bano abawagizi ba King Saha bo bagendera ku kiri akakiko k'ebyokulonda kekyali kyasalawo ekyasooka nti ku lunaku bwe luti tugenda kulondanga beeyiwa ku National Theatre bubazze kulonda abawagizi gena maso abalonzi I'm going to go to the city. Blue City. Blue City. Blue City. Blue City. Blue City.
chitufu. Obunza naliwa bya biseera. Kati ya omuchale ayogedde nagamba nti no minister, yagambye nti no kulonda kati kuve mu mikono gyaffe. Obadde tulina ssente za tutekamu, boka bateke mu ssente. Era nagamba nti kabalinde, ministry whenever ne bagamba mino kati yafunye ssente ez'okulonda, bajja kubayita nalonde. Kati byoba. Naye esonga zili bwezi cheze ezensonga zili. Abayimbi baganda bafa abali ebula mu division ez'enjawulo. Tukayaba naffe abali abatwalibwe abegguru. Bannaffe abali aluwa, abali ajumanya, abali ennebbi ye yewala. Baba gamba, nti we balondera wano mu wakati ne balonda omuntu omu. Baba bate balonze nga bo. Ate nga nabo bayimbi. Ne basaba ati minisita ebayambe, minisita ebanga ekikutteko ebayambe. Gwakiri okulonda, kuteekebwewo nti eggulu bataddeyo akabokisi. Ajumanyi bataddeyo akabokisi. Ne bataddeyo akabokisi. Nti olunaku lubeere nga lwakulonda, ate tulonde omukulembeze. Ajumanyi balonde neno balonde, obululu babukanyuke ewa kiggundu. Ku polling station, sibe yakyaliko. Mabubale lumu. Yakyaliko. Yavaako. Bakakanyuke ku polling ku station. Batuwe babuli kolide tutuulewo nga teri kukola. Lwaki oyasa manga agogera? Lwaki bw'oba okubeera emboozi lwaki obeera bw'oti? Oli mbaata. Okunyumira nnyongo oyogera. Gwe kabaago. Lwaki gwe maama? Kabaago. Kyokka kinyanyumya. Kyokka yasamye. Ayagala mukuba yejjimu kamwoba. Kabaago. Kabaago. Nze ndaba eyo yona bitwala budde. Ekimanyi batekeri akabokisi oba batekeri akabokisi. Eyo bitwala ssente nampitirivu. Kye tusaba kimu. Basa. Kye nsaba kimu. Mpakukole. Eki. Wakali amajame. Talina ssente. Muleke tomusaba ssente. Talina. Talina. Olina? Olina. Nende osese kumukka guddemu. Akasoma balaba yingira. Nese ssente yingira mu nsonga z'omukyalo. Obaddako. Omanyi lwaki sirina nsonga lwaki nyingira mu nsonga z'omukyalo? Ono akimanyi bulungi nnyo ono tayagala musasula. Lwaki buli lwajja nga wano kabaawo ke? Tamugamba nga Musina musina.